Abaddukanya ttiimu y'essaza ly'e-Kyaggwe nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe omubaka wa Lugazi Municipality Stephen Ssebuulula babitaddemu ebigere ne balambula abalwadde abo abaafuna akabenje b'essaza ly'e-Kyaggwe bali bava ku mupiira e Gomba nga bwe basookeddeko gwe bamanyi ng'omusiraamu ali mu ddwaliro e Mulago ng'ono akyali mu mbeera mbi naye nga tannaba na kudda ngulu okutegeera biki ebiri ku nsi. Omu gwe badduukidde ye Nicholas abasinga obungi gwe bamanyi nga Birandirangi ng'ono omuwagizi w'amaanyi nnyo ku ssaza ly'e-Kyaggwe ne ku ttiimu ya Villa ng'ono ye bamusanze mu maka ge ensambya era ng'eno ssentebe w'ettiimu y'essaza ly'e-Kyaggwe Sseruba Stephen agambye badde balina okussaamu engatto okulaba nga bagenda okudduukirira abantu bano. Bw'otunula Birandirangi si oli omuwagizi gwe badde olaba ng'akuba kelere n'awagira n'awaga nga Kyaggwe esamba oba Sports Club Villa oba Uganda Cranes ng'ono mu kaseera kano n'okwogera tasobola kwogera bulungi wabula nga kyasobola okutegeera abantu abagenza okumulabako kati abategeera bulungi era nga abamanyi. Accident yali mbi nnyo era Katonda akwagala nnyo. Tena kubagamba bambi bafulu tusanyusa okubalaba basi kama wafeera era dde basi siri mutalasi sawa yonna senga tona natera okutunula naba nga asobola okutegeera omuntu kamugeze sirika ojja kuba bulungi niko muweeyo essaawa mukama nti mukama ndoza tannaba kumanya sirika oli sirika obulumi bujja ate bakuganye n'omutima ojja kwerekera omutima olina musaayi mungi gusika mutima bakuganye. Abawagizi ba Kyaggwe yonna gye muli basebo ne banyabo tugenda kuba n'omupiira ku Sunday nga tuzanya mawogola ewaffe ku mukono Bishop n'olwekyo tusuubira tugenda kubaawo n'enteekateeka ey'enjawulo edduukirira abaganda baffe bano n'olwekyo mujje kyonna abaosobodde tugenda kubaawo n'akabbo okusobola okulaba nga baganda baffe twongera okubadduukirira bangi n'abaasiibuddwa naye ng'embeera si nnungi bangi abakyali mu malwaliro era nga kyetaagisa okubajjanjaba n'olwekyo ku Sande mujje tujja kubaawo n'enteekateeka ey'enjawulo ey'akabbo akagendera okwongera okujjanjaba abaganda baffe bano ate badde mu bulamu obutuufu era obweyagaza. Nga kyamaani wa ttiimu tugezaako okulaba obuyambi bwe tusobola okutaasa baganda baffe bano era nammwe yonna gye muli basebo ne banyawo bannakyaggwe n'abaagaliza bannabyamizannyo ebirungi mufuneeko kye mukwata okujja okulaba abaganda baffe bano kubanga akwagala mu bulungi ne mu bubi ali kwagadde okusobola okulaba abaganda bagamba nti munno mukabi aye munno ddala n'olwekyo tulina essuubi nti baganda baffe bano bajja kuba bulungi era Mukama Katonda ayongere okukwatirako n'abawagizi baffe aba ttiimu y'e-Kyaggwe kyetusobola okuwa abaganda baffe bano abaafunye obuzibu n'abaafudde kwe kuwangula ekikopo kino era basigale nga bakyali bazira baffe naye nga tulumwa nnyo okulaba nti tugenda kuwangula nga ate baganda baffe tetuli nabo naye byonna tulina essuubi nti Mukama Katonda ajja kubasuusa n'abaafudde abawe ekiwumula eky'emirembe muganda waffe Swipe ne Richard tubadde gye tuvudde yonna tugenze tukwata kye tusobola era kati wano muganda waffe ono Niko abasinga bamanyi nga Birandirangi tumukwatiddeyo akatono kano ka mitwalo 20 okusobola okulaba nga ajjanjabwa n'ekyo muganda waffe Niko twali kuwadde bingi ebisukka naawe kubanga oyagadde nnyo ttiimu y'e-Kyaggwe oli munnabyamizannyo nnyo naye njagala okuzzaamu amaanyi nti Mukama Katonda agenda kuwonya ate kusana tugenda kuba mawogola. Ab'eŋŋanda ba Birandirangi basanyukidde omutima essaza ly'e-Kyaggwe gwe liraze okulaba nga basobodde okubajjukira ne bagenda ne babadduukirira mu bulumi bwe bayitamu mu kaseera kano. Omutima gwa chairman nga MP waffe n'akakiiko konna kamanagimenti akatwala Kyaggwe tubaga batulaga kyamazima leero kyanjawulo byenze ndaba bwali twali e Mulago kyamazima
amukasi kibobo yajja era lyava kulambula balwadde abalala b'enjawulo okuva eri gye bafuna obubenje nankwasa emitwalo 10 era nenjikwata nenjiwa mukyala wa birangirangi olwaleero akakibeera kakomyewe tekatwe lusuuliridde katwongedde emitwalo 2 bazitukwasizza mu butongole bazitukwasizza omulwadde zeno kinazo okulaga nti tuli bumu era kiraga nti bwe bumu tunotambulira nebaza tukulekerera kubanga ebiseera ebisinga abantu abamu basobola okwagala mu bulamu nate mumuzi batakolaki nabatakujjukira. Amanyiddwa nga musiraamu ng'ono akyali mulago akyali mu mbeera mbi era ng'ono era essaza ly'Ekyaggwe abaliddukanya basobodde naye okumuwaayoko ku nsimbi kubanga bamujjanjaba bulungi era ab'eŋŋanda be abali omujjanjaba mu ddwaliro e Mulago basiimye nnyo omutima omulungi essaza ly'Ekyaggwe gwe liraze eri abawagizi baabwe. Tomanya Mungu kyaleeta. Allah ayinza okujjulula omwana wange naye n'okuyamba ku famire yaani y'owa mutabani wange kubanga abaana be babadde basoma kiwulira abakyala nga tebalese abakyala tebalina bulungi buyambi n'okubayambako mu mukaaga. So kino kikoleddwa kyokyo kyamaani nga kyo kyonna kisiima Chairman tumwebaza kubanga eriyo abantu omuntu n'atuuka ku kizibu ekyo naaba nga takola ki tajja naye omuntu okwesula nga fe tukubye mulanga nti babannange mujje mutuyambeko omwana nga mwakola ki ng'ebaali ku kintu ng'ekyo ate ng'era naffe kitugasa kubanga kintu kyaffe ekiwulira saza lyaffe twagenda ne tukola ekintu ng'ekyo ne tukikola ki tukiwangula ekiwulira esewo. Nina essanyu lingi wadde nga tuli mu nnaku ey'omwana waffe naye tusanyuse nnyo olwa abakulu abakulembera ettiimu y'essaza okujja okutuwa obuyambi obutabeera eyo okugamba nti ekyasite ekyaffe kyawedde. Ebigambo tebijja kuba bingi nnyo naye nga tujja kukyebaza ekyo ne tusaba okwongera okutudduukirira singa Allah aba akyatwazisa obulamu bw'omwana waffe.